The Final Channel. Be in the know. Abalabi ba The Final Channel, mwebale okutuweereza, mwebale byonna bye mukola. Tunulidde abavubuka babiri, omu musajja mukulu okunsinga ndabulinga emyaka. Balide music industry ye Uganda bajimazeewo. It is The Final Channel, be in the know. Unako olalo duze na maulire ga mwana muwala Zari the boss lady. Awezeza emyaka na officially. So unako olalo bafide ya boss lady. Boss lady yafuna mukobuzi wawo ya saba credentials. Na yenga mubachala wano wa socialite. Boss lady yechintu wachi wanilide. Ajaya avako na amulekao. Mukadda anyirira era naye akyewanira munagamba nina emyaka mingi naye nyirira okusinga obuwala obw'emyaka abiri obuli ku social media. Boss lady olunaku olwaleero akikubye n'agamba ezeza emyaka ana ate bagamba life begins at 40. Kati olaba boss lady agamba life begins at 40. Ng'ate olwedde ffe tubadde tumulaba nga tumwegomba ng'ali mu life naye akugambye life begins at 40. Omwaka guno boss lady yefudde kabejja agule motoka ezakabi agule bizimbe byakabi kwegamanga yetegekere ekyemyaka ana olunaku olwaleero birthday ye. Gwe wenna awagira boss lady osobola okumuwishinga o happy birthday n'okomentinga. Ndowooza kikulu nnyo omuntu okoze emyaka ana omanyi nnenjogera yange the being alive is the first medal you have to get every day of your life. Awadi joli nosoko okufuna kwe kubera ngoli mulamu. Katu obowezeze emyaka ana kitegeeza ofunye midali emyaka ana. Ofunye midali ana. Emyaka ana kububu ulaba obadewe na kunyinji nyo. Woba mulamu bulichimu chisoboka, bulichimu chisobolo kuchuka. Embera yebebe adembi osobolo jiteleza masao. Embera yebebe adenunji osobolo kujongira yonga nunji. Na yengo midali gobo nosoko okufuna gwe emyaka. So abasare emyaka abakweke emyaka. Mumanye ndino muba mkwesa awadi zamwe. Boss lady wa miaka anana yenze kakasa. Mimi zao na abana. Ewe miaka kumina omukaga. Kumina munana. Aviri mugu munga anjiri loku basinga. So age is just a number. Toti ya miaka. Fubanyo kulaba ange miaka jo. Jiri representing avi olina. Obavi oko le denseno. Credentials is also related obuzivu. Na yecho techikujia kukula ganti. Omuchalo no. Mwanyo respect. Okubera anga. Social media oba internet baji tumanyisa wane Uganda mbu internet osobola obera ko nokola ebintu byono otundira ko nokola nobera brand ngako kenyini edange bagamba yuwe company ngobolozo ba company omuntu alina kubanga oba yeri mu kizimbe ki neye you yourself you can brand yourself go social right nobera ngo osobola okufuka brand erangibwako ebintu ngagwe just nomubiri gwo nobulungi bwo nokwerabirira ko nokusoma ko nga gwe kenyini gwe kampane gwe kenyini nga olaba da Final Channel era da Final Channel kampane nga olaba zanero wadate Final Channel yo nene nyo kusinga zanero echo cho techali wo kulimba era mbasaba munyambe da Final Channel mujigeze nyo munyambe ko mujigeze tuweze mitwalo 10 omwaka guno mfune kwa awadi ayo wenafuna awadi awo brandi ya zanero itaandika okuvayo nga bagamba yoyo musaje yakola nyo nafuna awadi eyo nange mbeko nga kana kambata naye nga zali birthday mawulira agenda kwa malage tulinawe saa weno omukadono babadde bamuyita omulongo babirie omwagizi wa Bobi Wine oyo jeja babirie bambi omukadde oyo yafudde mawulire ganako omulongo yabuse ndoza ye mukadde abadde yasooka okutegeera Bobi Wine paka kumusayi kubanga wadde Bobi Wine ali ku stage ayimba nga omukadde oyo abane Bobi Wine lango bifananyo obiraba naye kyanaku nnyo jajja yafudde jajja yabuse omulongo yabuse babirie omuwagizi wa Bobi Wine oyo waliwo yakolako sebo yali agenda ku popo Paul ndowoza Bobi Wine yali alina yo consultative meetings polisi sebo nekuba omukadde nge mutwala ganyanga balaba omukadde ali very dangerous olwokuba awagira Bobi Wine kyanaku nti omukadde bambi yafudde naye ebyo byonna tubikwasa mukama jeja loka video kinabateera yo nga agamba ye ayagala kulaba ku mukulembeze mulala bambi jeja tayambadde ku ngule tayambadde ku ngule naye ndowooza omutima gwe n'omwoyo gwe gujja sigala guwagira Bobi Wine era ndowooza tomanya Bobi Wine wali yambala engule alijjukirwa n'okulaze ku bifaananyi
jeja we yabade omurade bobi nebagenda yoko nebamulabako ii abada mutegera nyo jeja jeja abada tegera nyo president wa NUP yoyo Bobi Wine mkwe yongera yo elaka tuchari kwe NUP omusajja Jacob Omutuze DJ yoyo owa Dembe FM tunulida abavubuka babiri omu musajja mukuru okunsinga ndabulinga emyaka bali de bali de music industry ya Uganda bajemazeewo mukuru wali abadde mu industry ya Uganda nga bali ya sente zaayo abana abayimbi bavu aze kwanga mantu linyera nga kugizibwe sikizwa kwesimba ongenene simba woje banzala kati mukuru sendi nze nali street kid katuna na nyamba nenkola nenvo mba street kid ne nesomesa abakulu abenja ulo Mr. Patrick Peter Tule ba abanja ulo banji nyaba nyamba kutoka wendi okutoba kutuka no wendi safu na kola vya mama ne yatata wange golira kenafu mama one tata oba kuwa love okuzali wanga mpitwa akugizibwe Jacob simutsango jendi ndi mu na Uganda agwana ekitiibwa ekyo kusimba wona mbanja gala sendi wotajja linyala yange mukamwako botajja linyala yange mukamwako botaneso nywa sendi manyi bakusasudde milioni 2 ne chali iwoyo munjogereko ngawe sigwana ku kwesimba obuna mwaya ngawe sagwana simanyi ninogenda kwesimba oje banzala wajyo manje banzala enyumba jana gula najigula milioni 3.5 elimbu na mwaya toina nyumba zenjine elimbu na mwaya milioni 3 mwezo 5 sendi business zange ziri mbuna mwaya ogenda okola clips zinkuba because aluna chobe akusasudde aluna chobe go wagira yagula yakwata Vipers toina buna mwaya FC ne bajifuna mu Vipers nago babana bafaba mu namwaya go wagira oyo yalete abana bafetimu yafo kuva okuva mu buna mwaya ne bajifula Vipers bichi byogera ku byotamanyi mbozali wasimanyi wakoleba ebe bibozi byogenda osasanya sasanya matu gwe sendi lwaba lusewo wakati wabakozi abo wano yankulirira kali akayimba ka Bobi manyi Bobi buli kintu yakiyimba kodda miaka 3 mwebili naye buli kintu yakimala wekuba kujoga ezijoga azilina wekuba kubulirira ezibulira azilina kade sawa eno katudde mukubulirira wekuba kulonda tugende tulonde naye obululu tebutwaula ndoza wanga anaeza nero nga inevoko walio sebe ya ngamba za nero imba nga yogira hii na yako konga kubye obulu devutu wawula esawa ni wali wolu taro wakatuwa Jacob Omutuze ne bakozi banne that is Kasuku ne omusajono sendi abakola toka ntoko omanyi ebintu bino ebya radio oba mawulire bijuma nyongo obulira abantu kiki ekibaddewo ani akoze obubi wabula ate batu kakugwe nga gogo boogerako wotegerera ndino ziri stories onazo zengokola ziruma kati Jacobo yala ajanye ne Jacobo yo musajja omu mujukira bwe yagulawo oluyombo ku Bobi Wine awo hii yagulawo oluyombo sima mundi saa sima mukola kirerere natagambwa kole banaye byali biyitirivu naye kuluno bakozi banne Kasuku ne sendi bamuzeko ne bamugamba Jacobo irinya linnemye okwogera ii Jacobo mbo agende ye simbewo jazaliwa Jacobo agamba ye kana kambata yakulira ku street era street ye yamukuza talina wabwe enono yabadde mundo woza ku guide manchi tenti asimanyi wa kuchinyonyola nupu yabadde ronda abakulembeze yabadde yagala nnyo omuntu okudda ku kyalo gyozaliwa we simbire weyo nga kino si kya busosoze wabula egeri gye bagamba nti nupu eri mu kibuga Kampala okawe yeetolodde yayagadde buli muwagizi waayo enjiri ya nupu agitwale ku butaka gyazaalibwa so yabadde point nkulu nnyo mu kulera nga bavetinga abantu abagenda okwesimbawo so Jacob Omutuze sigamba nti neyo ensonga ya mumisiza kadi ya nupu wayinza okuba aliwo ensonga ndala kuba mu kuvuganya wabeerawo okuvuganya muberamu okuwangula muberamu okuwangulwa wabeerawo asinga amaanyi wabeerawo addirira Jacobo kadi yamulemye okuwebwa kati bano banewo ne balowooza yamulemye lwakuba yeesimbyewo mu kifo ekiri mu Kampala ate ngoba Jacobo wawa muwulidde erinnya lyawo musobola okumbulira simanyi wa eyo gyazaalibwa naye nga nupu yo kyeyagala bw'obeera nga kaŋŋambe gwe Nero ova Dokolo genda obeere Nero owa nupu eddokolo otwaleyo enjiri ya nupu bagambe ngera ba missionaries we bajjano ne baleete ddiini ne bakugamba nti eddiini biki biki kati bagamba genda ku butaka gy'ozaalibwa
wesimbirewo eyo ku kadi ya nupu. Abantu abo bewakula nabo oba bakuzaala obabuulire ebirungi ebiri mu nupu. Kigiyambeko okusaasaana eggwanga lyonna. Tebakusindika gy'ozaalibwa because bakusosodde nedda. Bakusindika oyambeko ekibiina okutambuza enjiri ne mu kifo gye kitannaba kutuuka. Kuba buli muntu wabeera ewaabwe, wabeerawo basengaawo, bakojjaawo, bajjajjaabo, bagandaabo, obeera ne chain nene nnyo. Wode uwamwe n'otwalayo enjiri empya. Eyinza obutakwanguyira ky'ovulaba abasinga bonna baagala ewantu wabeera nga walokole. Ky'ovulaba buli omu ayagala kwesimbawo wano mu Kampala. Kuba bamanyi nti Bobi Wine wano wo amaanyi nnyo, shuwadiru obeera ojja kuwangula. Yinza okuba weevunga ewangula Central Region. Naye bw'oba tononya mulimu ng'onoonya byabufuzi bitegeerekeka, tekitegeeza mbulwe weesimbawo lw'owangula. Genda weesimbewo ewamwe gye bakuzaala, oyinza obutawangula, naye ojja kuba olina ejjinja ly'otaddeko. W'onodda mu 2026 ate oyinza okuwangula because enjiri ejja kuba yatuukayo. Okitegeera? Naye kati mwenna mwesibye wano Kampala, abantu ana banoonya akafo kamu ka kansala. Kati ne weebuunya mwenaye muneesimbawo ana anaawagira ekibiina kyammwe nga mwenna muli ba candidate. Ekibiina kya Nupu kye nkyewuunyako almost buli omu candidate. Kati ne simanya ani agenda okubalonda. Ndowooza ensonga eyo simanyi ojja kumpa endowooza yo. Naye ge gamawulire agaliwo ssaawa eno sijja kusukawo wano kankweka video kano. Nange njagala tumirako nsoka ne famire yange mwenna mbatumidde. Nentumira sister wange Bira Alia Princess nawe nkutumidde. Nentumira mkwano gwange Ali Dubai Evelyn nawe nkutumidde. Nentumira mkwano gwange Ali Saudi Arabia Bira Costes nawe nkutumidde. Nentumira mkwano gwange Ali Somalia Kiza nawe nkutumidde. Nentumira Tumwesige Edson nawe nkutumidde. Nentumira omwana wange Mumbere Kenneth nawe nkutumidde. Nentumira abaana bendi nabo mu filimu industry namwe batumidde ne director waffe nkutumidde. Nentumira abaana abali mu team Princess Alia Music tumidde. Dan Defile Muhindo mwena muli bangi mbatumidde. Nentumira baganda baffe abali mu WhatsApp ya Kasese But Abroad namwe mbatumiddeko, mbagala nnyo. Nentumira abaana abali mu WhatsApp ya Master Wavawala namwe mbatumiddeko. Nentumira mikwano gyange mwenna bagamba nti mbagala nnyo, muli bangi naye nga sitobala bammalayo. Mbagaliza olunaku olungi, Omukama bankuumire. Bye bye, mbagala nnyo. It is a Final Channel. Gwe naina ka video ngoge oyagala okampeereza, kiri very simple. Ogenda ku Facebook erida Final Channel, Facebook DA ekigambo Final Channel mu luzungu. Ogende ku about ononyeke namba ya wa radio ba Airtel 0705880758. Bade enda bawa namba. Okay, ojije wali ku Facebook. It is a Final Channel. Be in the know. I'm out. Final Channel.